Olunaku lw'eggulo, omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu yeegattiddwako ababaka nga bakulembera okuvumirira emirimu gya bannamawulire era n'ategeeza ng'abamu bwe bagenda okutandika okubanoonyerezaako kubanga basusse okuwandiika amawulire agakuba Paalamenti. Wabula olunaku lwaleero ekibiina ekirwanirira eddembe lya bannamawulire ekya Human Rights Network for Journalists kirabudde Paalamenti obutagezaako kukugira kufuna mawulire mu Paalamenti. Omukwanyaganya w'ekibiina kino Robert Sempala agamba nti bannamawulire be bakiikira abantu mu lukiiko luno ng'era kye balaba kye babuulira eggwanga. Ekiri mu mateeka okukugira okwogera ku bintu ebitasanyusa ababaka ba Paalamenti oba sipiika, Paalamenti eyo kifo ky'ababaka ba Paalamenti, naye ng'ababaka ba Paalamenti bakiikira abantu ba bulijjo, kyo kye baliyo kye bakola si kyabwe, kya Bannayuganda. Omukiise wa Bannayuganda mu Paalamenti ye munnamawulire, kuba abantu bonna tebasobola kweyiwa mu Paalamenti kugoberera bakiise babye kye bakola. So abamawulire be babafunzizafunza ebigenze mu maaso byonna nabibawa mu mawulire. Bw'ogamba kati nti okutte kuwa mawulire, obozi bikidde amaaso n'amatu g'abantu. Wano wagambidde nti singa Paalamenti egezaako kulemesa bannamawulire, bagenda kwekunga balabe nga bawukanya ekiteeso kino. Tujja kwekubira enduulu mu mbuga z'amateeka batutaputire, kuba omulimu guno ogw'amawulire mu Paalamenti si gw'abantu bagenyi, gw'abantu bakola omulimu oguli mu ssemateeka wa Uganda akawaliro namba 29 kwogera bulungi nnyo ku ngeri gye tujja ofunamu amawulire okugaweereza ngeki gy'oyinza okugafunamu. So tekiri ku whims oba ku ntoli ez'abantu basekinnoomu mu Paalamenti omwo. Sikyamu era tusuubira nti tetujja kikkiriza, tujja kwekunga tulabe bwe tulwanyisa enkola y'okugezaako okulemesa omulimu gw'abamawulire ogwetengeredde okukolebwa mu Paalamenti. Ono avumiridde nnyo ekikola kya Paalamenti n'agamba nti singa bannamawulire balemesebwa okufuna amawulire ge balina okumanyisa Bannayuganda, bagenda kutandika kutambuza ago agawana ababaka ekintu ekikontana n'ennono y'amawulire. So ekyo kyalibadde kyakulabirako kinene nti oyina bw'awandiika ebitakusanyusa. Bwe biba nga bikyamu, tulina etteeka eryasabibwa Justice Mulenga ng'agamba nti teri musango gwa publication of false news, kola amawulire mafu, teguliiyo kw'abantu bali bajja kugwekweka mu nnyo. Nga ye kyagamba nti bwoba bakogeddeko ekikyamu, gwe genda okwese omukutu gwe gumu oyogere ekituufu, kasaba kuwa omukisa. So tusuubira nti enkola eyandibadde ne wano ekozesebwa nti baba wandiise nti ababaka bagenda mu yuna mu Amerika banjo singa omuwendo omutuufu, vaayo kozesa amawulire ge gamu w'omuwendo guno onyone n'ekifaananyi kituufu Bannayuganda bafunemu, osinga okukwata ennyondo n'otta omubaka messenger. Ensonga eyasinze okutabula ababaka z'ensimbi obukadde 6.8 ez'okuziika bannamawulire ze baabulidde eggwanga wamu n'omuwendo gw'ababaka abaagenda mu lukungaana lwa Bannayuganda mu Amerika. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.